Baniriza ku channel yange leero ngenda kubeera nga nsharinga nammwe one of my favorite dishes eno bagiyita biringanya. It is an Afghani dish. It is so yummy, so tasty. I mean, osobola okubeera nga ogisavinga nga side dish, osobola okubeera nga ogisavinga just ng'enva, osobola okubeera nga ogisavinga nga dipping sauce. So beera nga ofuna biringanya obeere nga omunaazaako bulungi, then otandika okuba nga omusalaasala. Osobola okuba nga omusala round mu ngeri ya saako, oba okubeera nga omusala just pieces entonotono zonna z'oba osazeewo okubeera nga omusala. Njagala okubeera nga mulekako ekikuta because kino kiyamba okuba nga kimukeepinga firm n'alema kubeera nga yenna abeera softened muli eri mu other ingredients endala. But oba ekikuta oba tokyagalako kiri just fine, osobola okubeera nga nakyo okiggyako. Kusaba obeere nga osubscribinga, onyambeko okuba nga channel yange ekula, likinga video and leave a comment below. Oluvannyuma ng'omaze okumusalaasala beera ng'ofuna entamu ogattemu n'obutto amale okubeera nga osiika biringanya ono. Jjukira biringanya anywa butto, so oba okozesa butto ne weesanga nga weetaaga okuba ng'oyongerakoko, please beera ng'oyongerako n'okusinziira biringanya bimeka by'oba okozesezza. So tandika okubeera nga obifumba oba ng'obisiika paka ng'olaba nti bitandise okuba nga ebibrowninga. So nga we mbagambye oba weetaaga okubeera ng'oyongeramu butto oyongeramuko. So we biba nga already olaba nti bitandise okuba nga ebibrowninga bitandise okuba nga ebisofteninga, then beera nga obiggyako obiteeka ebbali, oba woba y'entamu yennyini eyo gy'okozesezza beera nga obisenamu, oluvannyuma addingamuko kabuto akatono ogattemu akatungulu koko oba wasaze dda, obeere nga ne kano nako okasiikako okumala eddakiika 1 ku 2. Kusaba obeere ng'onyiga kkade, obeere ng'otaninga on notifications zo, obeere notified lwe mba nga mpostinze video empya. Buli w'onyiga kkade nkusaba ogende maaso onyige ku all notifications, obeere nga notifications za video zange zonna ozifuna. Then oluvannyuma beera nga ogattamu ennyaanya. Osobola okuba nga ennyaanya wagiblendinze bulungi nnyo, osobola okubeera nga okozesa ennyaanya nga teriiko kikuta, kuba ne kino nakyo kirungi okuba nti akakuta kano tekasigala muli eri mu recipe eno oba mu byoba ofumbye, because ako nako kalina engeri gye kalabisaamu bulala enva. Oluvannyuma na addinzemu n'omunnyo. Tugenda kufumba paka nga ennyaanya zino zisofteninze bulungi nnyo. Wano tugenda kubeera nga tukozesa spices ez'enjawulo okusinziira ku spice ki gye wandiyagadde okuba nga enjoyingiramu eno dish. Nakozesezza ekinzaali ekinnansi kye bayita turmeric, ne nkozesa black pepper, ne mbeera nga nakozesezza paprika. So beera nga ogiwamuko amazzi matono okusinziira ku bwetaavu, then obeere nga oleka ennyaanya zino ozikavaringe zisobole okubeera nga zonna zitokota, zisobole okujja bulungi nnyo. Osobola okubeera ng'okozesaako ka tomato paste akatono nga jjiika emu eba emala, because twetaaga eggplants zino zibeere ng'eziri mu tomato sauce. So twetaaga ennyaanya era okozeseza ddala ennyaanya eza ready obulungi, zisobole okubeera nga zijjayo ekintu bulungi nnyo ddala. Oluvannyuma ng'ennyaanya zimaze okubeera nga zijja, beera nga kati ozigattamu oba ng'oleeta biringanyawo obeere ng'omuzzaamu, oyiwemu muli eri ogende maaso obeere nga otabulamu. Tugenda kubeera nga tufumba, twagala biringanya abeere nga softeninga bulungi nnyo. Nakozesezza ku plain yogurt ono kubeera nga ngattamu eyo extra creaminess n'okubeera nti nno nfuula biringanya ono okubeera thick bulungi nnyo. Of course addingamu ne flavour, so osobola okuba ng'omukozesa oba osobola okuba ng'omuleka eri ggwe atamwina oba atayagala kubeera ng'omukozesa. Then beera nga ogattamu katungulucumu. Katungulucumu ono mulungi okubeera ng'omukozesa nga ali fresh bw'ati, notakozesa wa powder, because ono ali fresh ajjayo smell eyo ennungi, ali strong bulungi nnyo. So yeah, beera nga ogattamu katungulucumu. Kisinziira, osobola okukozesa bu cloves 2 ku 3 okusinziira bibiringanya bimeka by'ofumba ne katungulucumu olya kyenkana ki. Then beera ng'okozesa amazzi amatono okusinziira ku bwetaavu, to making sure nti biringanya ono asobola okubeera nga agonda bulungi, abeere nga yenna ali soft bulungi nnyo ate nga tasiridde wansi, kuba tewandiyagadde kubeera nga enva zikusiriirako. Kusaba obeere ng'onyiga kkade, obeere ng'otaninga on notifications zo,
buli wonyiga kade genda maaso obeere ng'onyiga ku all notifications obeere notified bwe mba nga ntaddeyo video. Oluvannyuma nga biringanya wali mu kubeera nga atokota nga weeziri mu kubeera nga zijja enva zaffe, then tandika wano okubeera ng'okola ku yogurt sauce oyo gwe tugenda okubeera nga tugattamu. So wano nakozesezza plain yogurt, ono waffe owa bulijjo, but oba osobola okubeera ng'ofuna plain yogurt ali thick obulungi ennyo, oyo gwe bayita Greek yogurt oba strained yogurt, then kibeera just fine because aba aggyayo thickness eyo ennungi. Oluvannyuma nagasseemu katungulukyumu, dried oregano ne mint n'omunnyo, nembeera nga bino byonna mbitabula bulungi, nembeera nga mbiteeka bbali. Yogurt sauce wange naaba nga ali ready okubeera nga mukozesa ku next step. Then biringanya ng'olaba nti amaze okujja bw'ati nga bw'olaba nti ali thick bulungi nnyo, amaze okujja, yenna naawe oba osobola okubeera ng'omukwatako n'olaba. Then ntandika okubeera nga mplatinga dish yange nasooseza yogurt sauce, then nembeera nga nzizaako biringanya, then nenzizaako yogurt sauce like that. So yeah, eno dish eri so yummy, eri so tasty. Osobola okubeera ng'ogiriira ku buli mmere yonna eno ewaffe e Uganda. Osobola ogiriira kawunga because olaba eri thick, akawunga keetaaga enva eziri thick obulungi. Lumonde ne muwogo naye yeetaaga enva eziri thick, so zino enva nazo zibeera zikkolera oba eno dish ebeera ekkolera. Osobola okugiriira ku ttooke, ku muceere, ku bummonde, like ku mayuuni. So yeah, eri so yummy, eri so tasty. Then naganishinze ne coriander. Nasavingiddeko potato wedges nga ziri roasted ne rosemary, nga dinner eri done, oba your breakfast oba your lunch. Nkusaba obeere ng'onfollowinga on my other social media platforms ku Snapchat, TikTok ne Instagram kwendi nga Ugandan Kitchen. Until next time, thanks for watching. Let me know what you think about my recipes in the comment section. Kindly check out my other recipes, my other videos. Let me know what you'd love to see on my channel. Until next time, thanks for watching.